Mbagala nnyo yoraja msinziro kubera nga mugoberera. 0 7 0 8 9 5 8 2. Ye namba jogenda okubera nga oyitako adosobola okubanga ojjanjabibwa endwadde eziri awo wansi. Genina waliwo omusajja atemera mu gy'obukulu 3 yesudde mu nnyanja n'afa. Ruth Mbabazi myaka 11 ono bamusobezaako ate oluvannyuma ne bamutta. Katika akati omusajja atandategerekako mannya ge naye nga egy'obukulu atemera mu 3 zaabadde ssaawa 4 ez'okumakya. Bwatyo n'agamba banne bwe babadde ku MV Kalangala era nno lyato. N'abagamba mukimanyi nti siyina ssente za transport. Mukimanyi siyina za transport. Bwatyo wayiseewo ekiseera kitono bagenze okuwulira ng'agwa mu nnyanja. Munnange mu kugwa mu nnyanja wabaddewo okusattira. Era bwe batyo Koloneli mujwahuzi ono nga ye mugoba w'eryato lino eno basobodde okubanga baddako emabega baba basobola omutaasa naye tebaamulabye. Bwato n'asalawo okuvuga eryato paka we yatuuse gye badde bagenda n'aggulawo omusango. Era n'akubira abo abapoliisi y'oku mazzi bamarini n'abategeeza ku kibaddewo n'abagala ekiba kisoboka banoonye omwami oyo. Omwami yalese akasawo emabega naye nga temuliimu bimwogerako. Omwami yalese essimu emabega naye essimu eno omuliro gwabadde guweddeko. Kale baagambye nti bagenda kutandikira ku eyo essimu bafube okulaba ng'eddako ate bamanye ebikwata kono omwami ab'enganda ze emikwano babategeeze ku ki ekyaguddewo. Naye mujjukire nti ne mu mwaka gwa 2021 era waliwo omwami omulala eyeesula mu nnyanja. Ono nno ng'alaba obulamu bumuzitoweredde n'asalawo okwejja mu bulamu bw'ensi era n'afa. Era naye tiyaleka biwandiiko mabega. Kale nno bisera bisinga omuntu abeerawo ng'ayina ebizibu nga gw'omulaba kutambula naye nga ensi yonna yonna alinga yagyetisse ku mutwe gwe. Naye mbabuulira ekizibu tekigonjolwa na kwetta. Ekizibu kigonjolwa na kuggyawo kizibu ekyo. Tosanganga omuntu ng'akaaba n'omugamba sirika munnange bibaawo. Aha, gw'omuleka akaabe kubanga kyaba aliko n'ekizibu kyaba alina okukakkana alina okulukusa amaziga. Kiringanga onaasanga omuntu ng'afiiriddwa n'akaaba leero n'akaaba n'enkya n'omulala ku lunaku olwokusatu n'omuga munene tokaaba. Abantu bulijjo bafiirwa abantu baabwe, lekera okukaaba bw'aba ggwe. Muleke akaabe amaziga gali eri ogana agenda maaso n'okubeera nga mwattu gamuggwa mu kiwanga. Ajja gguma kuba okufiirwa kintu kinene nnyo. Ajja genda aguma mpola mpola with the time because time heals wounds. Kifuna bulungi nnyo. Naye abantu ekintu ky'okwetta bannange mu kijjeewo. Embeera gy'oli musigwa asoose ogibeeramu. Bantu bangi nnyo abagibaddemu ne bamaliza nga bagivuunuse ate kati nga balina ssente bali mu bulamu obweyagaza n'ebirala. Mukitegedde? Akati kaakati nga tugenzeeko saidi z'eyo erubaatu. Lubaatu nga kiri eyo mu kiteezi. Ruth Mbabazi myaka 11 onono nga badde abeera ne jajja we amanyikiddwa nga Joy Chiza. Muwala wattu oba mukazi wattu abadde asomera awo ekiteezi CU. Kati jajja we yavudde ewaka n'agamba owaye ka ŋŋende atengule
ebintu omwana byagenda okukozesa ngadda ku ssomero. Munnange bwatyo yagenze okugula ebintu zaabaddeawo ndowooza ssaawa budde bwabadde bwa kumakyawo n'agenda agula ebintu. Yakomyawo lweggulo naye mu kudda muzzukulu we teyamusanzeewo. N'agamba owaayo era ng'abaana alabika agenze kuzannya n'amugumiikirizaako. Yagenze okulaba ng'obudde buyita nga tamulaba n'alaba nga bugenderera nga tamulaba. Kwe kusalawo batandika okumunoonya. Bwe baakedde ku makya nga tebannamulaba ne batwala ebirango ku bizindaalo by'oku kyalo. Ne batuuka ne wa chairman ne bamugamba nti bwemuwulizaako ku muzzukulu wange bambi muŋŋambe mumbuulire kubanga simanyi wa gy'ali. Bwe batyo yabadde ali awo ne bamukubira essimu ne bamugamba munnange wano waliwo omuntu gwe tuzudde mwana muto baamusse naye jangu olabe oba y'oyo muzzukulu wo. Bwati yatambudde mpola mpola ekyasinze omumalamu amaanyi kwe kulaba obugatto n'akateeteeyi muwala we oba muzzukulu we bye yabaddemu ng'abiraba wali eri emabbali. Yategeereddewo n'amanya nti kati ddala ddala bwe banga bye bino ebyambalo bya muwala wange oba muzzukulu wange byabaddemu kitegeeza baamuse. Yawulidde ennaku nawulira ng'amaziga gamuyitamu. Ekyasinze omumalamu amaanyi n'omukubya bambi omulanga ogw'amaanyi kwe kulaba nga muzzukulu we basoose mmusobyako. Basoose kumusobyako oluvannyuma oli n'amutuga n'amutta myaka 11. Yamusobezzaako n'amutuga n'amutta. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owoyesigyire yagambye nti bagenze maaso n'okubeera nga baggulawo omusango ku fayiro nnamba 22/06/2023. Era n'agamba nti bagendagenda maaso n'okubeera nga banoonyereza bamanye muntu ki ow'ettima yakoze ekintu nga kino. Kale banange simanyi kiki naye omwana myaka 11 aba muto awo tennaba na kusuna lino bere bagamba eritandikibwako gwe omusajja eriyinza okutengula aba muto ddala ddala gwe ki ky'oba omulabamu ky'otasobola funa mu mukazi akuze. Bobanga abakazi obatya bannange waliwo n'abeetunda ku luguudo ebiseera bisinga bakola ebintu ebityo abamu basajja oli bamupangisa n'omupangisa ne bamugamba gwe kwata ssente genda otta omwana oli mpalana za ku kyalo oli wakujja okumutta olw'okuba ebigendererwa bye biba bikyamu byonna okutta n'okusobyako tebirina njawulo. Asalawo asooka amukozese amukozesezza amusse kaye n'olabanga kitegeeza nti ebiseera bisinga bano abantu batta abaana bano olw'ensonga mwe abakola ebikolwa ebyo mubeera ba ku kyalo nga bakumanyi n'omanya nti egeri gye bammanyi omwana ono ajja kundookoma wala n'okoma bajja kunkwata bansibe. Naye ng'obulamu bw'omuntu lwaki obumalawo bw'otyo? Omwana atalina musango atalina kye yali akoze mu nsi kikosa bulamu bwo n'owaba yakikola era nsuubira osobola omukangavula. Abantu abo babeera ku kyalo mwegendereze abantu abeekyazakyaza n'ebigambo bye boogera. Osanga omusajja mukulu n'akyala ewaka naga
Nono mwala wa akuze. Dala dala lwachi gwe. Osembeza omuntu alowoleza mwebyo ti mwala wa akuze. Omwana akula na miaka 11. Lwachi tabyogera mu mwana ine miaka 2. Yanti mwala wa akuze. Ku 11 we yogereze ebyo. Mwegereza abantu abogera gabozi boza agage ekisiro. Aha nake. Mwala osinga mbadde sinnawasa. Nani mugumikirizaamu emyaka n'empasa oyo. Ebintu ebyo bwegerereza abantu abogera ebintu ebyo. Sere bisibika beyogeza we batyo naye nga tomanyi kibali mutwe. Abantu batambuza gina emitwe naye nga gijuddemu pamba. Kifo ky'obwongo. Nze mbabuulira. Kibi nnyo. Nze segawa mulishidi.